Abavubuka kuli Patrick Waswa Katongole, Umaru Semwanga Musi, George Chakuwa ni Rajab Nkoyoyo. Yakwatiddwa polisi ya Bulaga ekulembeddwamu agikulira Zadoch Kajira. Nabe ekitongole ekikola gw'obukese kya Semwai. Ku bigambibwa nti banyaza obukadde 20 okuva ku basuubuzi Tadeo Kayongo ne Charles Mukungu amanyiddwa nga zibulatudde nga sente zino baazijja mu maduuka. Wacha kumacha ku Sande nenkera kumacha. Abana bamenye bayita waggulu basala ati ne bakona siringi ne baka wansi batwala sente. Kitegeregese nga bano basoose kusalako kamera zimulengera nga babina amasimu saako obutambi bwali bukwatiddwa kamera okukwati bakiriridde okugenda okutunda essimu gye babye kyokka nga tebakimanyi nti nannyini dduuka gwe babadde baguza essimu eno ezibulatudde nannyini yo bwe bagibyeko. Baina simu y'omwana gye bajja kukyaja wano wenyini nina wali bwoshi bizinensi ya washingi bwe wali ekyemmanga ndinaakagulawo kati oyo omubbi yennyini ate akomawo essimu ayagala ogiguza abaawo getwakutte kati abaana abasula wano bakola wali ate nga basulawa kuba ono bwewagazi kati atuukira ku nannyini ssimu yennyini ayagala ogikola ki ogimuguza. Polisi bakutte ne bakunguza okubatwala gye basula wakati mbatuuza okwewuunya abantu be badde bayita ba bodaboda ate okubanga yebabasusa ku tebuuke. Kyokka Katongole alumiriza munnaye tebayisima kubanga yagenda n'ekisawo kya ssente muno yagenda mu bitundu by'e Kangulumira era nga yamuwako 70,000 gya transport n'essimu n'agimuwa ajagire mu password agitunde. Abapoliisi bazizza ennyumba y'abano ne batwala byonna ebisangiddwamu ng'ebizibiti okubadde n'ebibbo batadde ebintu by'obuwangwa. Yese Mwanga yewozezzaako nti basigala ku kkubo ng'ogwabwe gwali gwakulabiriza kyokka munnaabwe yabasaba bamubalirawo ku binusu nga byali $38 n'oluvannyuma era n'akuba mu nsawo ne yeeyongerayo. Abasuubuzi balaze ebituli ebyakubwa omusingiza amaduuka agaabwe ne beewuunya abaana enzalo y'okukyalo ne bazzenga bawa emirimu okutwalira bakasitoma ebintu byabwe ate okubaddako ne babanyaga. Naye abaana zaalinga ssaawa nga 9 ne bawulira abantu abo ebintu ebitambula ku ki ku mabaati naye bagenda okuwulira ebitambula ku mabaati nga olwedi bo bano bamaze okukuba ekituli wano. Bamenye wange ku mande naku z'omwezi 10 ekiro ne batwala TV DVR ng'ebintu byonna ne cash emiliyoni 10. So kyannaku nnyo nti omwami oyo abadde ng'akwata ne sente z'enkalu n'aziteekamu abo abaana be nyininyini ate abaamubbye. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ayogedde ku kikwekweto ekikoleddwa. Twabaguddeko omusango eyobubbi okukozesa eryanyi ne okubeera ne ebintu ebibye. Abdu Muwonge, Nnuli Yatt Namagembe bakusakidde eggulire eno ku Rabukedde TV.